Wensisinkana omukulu Bobi Wine ate mwatukwotadde ne Jeno Yoweri Tibwabulwa Museveni ebyokuyimba nja kubivaamu olw'ensonga nti bana ababiri be balina omusimbi oguyinza ate okukola ebyo byennyini byenjagala omusimbi oguwererako ddala ku PROJOURN Media ate mwatuye omuyimbi amanyiddwa nga Biswanka avuddeyo n'akakasa egwanga nti ye okuyimba kwe ate kwe akukola oluvannyuma lw'okuba nti anoonya akasente ak'okusurvivinga naye ye nga omuntu ayina vision gy'atunuulidde ate era gy'ayagalira ddala okukola naye okuyimba kuno tekusobola kumuwa ssente kumutuusa ku ekyo ate mutu ky'ayagala n'agamba naye wafuna omukisa ogusisinkana ate pulezidenti w'abantu Bobi Wine ate navaayo n'agamba nti neera ne wasisinkana Jeno Museveni ate ekigambibwa okuba nti bano bombi asobola okubaggyamu omusimbi olwo n'atandika okukola ebyo byennyini by'ayagala ne music aba asobola okumwesonyiwa naye ebintu bino yabyogedde ku TV emu naye ekyamuleeteddwa byogera ffenna tumanyi nti Biswanka musajja wa Bobi Wine oba omwana oyo agala nnyo Bobi Wine naye station kwe yabadde oba giyite NBS TV yadde ayina okiyisaawo agateko n'ekya Museveni okwewa security adai eggwanga erya Uganda buli ayirimu ali ku bunkenke naye nga bwati bwe yayogedde omwana oyo Biswanka gwe baagoba mu Fangon Forest emabegako awo n'agamba nti kituufu mungobye naye talenti njiina era ayina n'akayimba aka trending ku TikTok awo osobola okugenda n'okanoonyako PROJOURN Media.